omuyimbi Big Eye yeralikidde okumukuba obucupa ku stage lamanengeri space dana gyasiimyemu abawagizi be ababooda nkwaniriza nnyo wano kuwola ku extra celebrity gospel subscribe like share and comment teweerabira okunyiga notification bell omuyimbi Big Eye star boss omuwagizi wa NRM yeralikidde alimbweralikiva abawagizi be okuddamu okumukuba obucupa naye abasaba nti ebya politics byawedde mumuyambe mumusaasire muleke okubeera nga mumukuba obucupa kuba abawagizi bangi bavuddeyo nga bagamba nti Big Eye abayimbi abalala bonna bonna baabatadde neggwe teweeyibaala tebannabakkuta iggwe ne Catherine nkusaasira ne Bebe Cool bwe mulinnyira ku stage yonna tubasse obucupa abantu bazze bapostinga ku Facebook bamulabula bamuwoninga nga bateekayo obucupa obungi babukuŋŋanyiza nti eno w'olinnyira eno bamugee mpozi agende alinnyire agende ayimbire mu loji za Museveni oba agende ayimbire e Rachitula naye e Busoga talinnya e Buganda talinnya Wangi talinnya ate n'obuzibu bwasenze ba promota tebakyamubookinga kagamba ali mu bweraliikirivu obw'amaanyi abantu bangi bakikaatirizawo mugamba gwegeza olinnye ku stage ojja kkakasa era ojja kumanya ensonga lwaki akacupa bakayita boto bangi bamugamba genda gwe toli munnayuganda mu bannayuganda be baatadde gwe tebannakuta linda yebanakuta ojja kuyimba mpozi genda oyimbire ku kampeyini za kitaawo Museveni kagamba bamuvumya ebintu bingi nnyo ebintu biyitirivu ali mbweraliikirivu ate bwe yeegumya kwegamba ne bapromota abagambye nti nabo babeere bantu bakulu bamanye nti politics yaggwa bamuyite at least yajje ne security nga buli agezaako okumukuba akacupa gwe bakwata naye nga tumusabire addemu abeere nga akikuba nga bwe yali akikuba era ye ayongera okubakakasa nga agamba nti ye pate gyawagira NRM era tagivaamu kati abamuwoninga nti oba biki oba biki tebalina kye bamugamba ye tatidde kubeera nti oba tebamuwa mirimu olw'okubeera ekibiina kyawagira tatidde nti oba ki ekwegamba akyali mugumu naye agamba nti bw'abeera ng'alina we yasobya ye tayina kizibu tayinaamu buzibu kubeera nga yeetonda asobola okwetonda naye ekya NRM yo nga yo tasobola kubeera nga agivaamu naye nga this is a serious issue abantu banyiivu ddala bamugamba yalya mu nsi y'olukwe olw'okuba obusente bwe bamuwa ekifo ky'okuvaayo ayogere n'abali voiceless addeyo mu kulya buli ssente ebitalina makulu bajjamu kuba obucupa paka lwalifa ebyo byonna nno bigambo by'abantu ebyo byonna biri mu comments gye bateeka ku Facebook kwegamba Big Eye ye yamwanula esiridde ndowooza naye nga ye Spice Dana avuddeyo n'agamba nti okumala ebbanga ddene abawagizi be oba abantu bangi babadde bamuweereza ebifaananyi by'abawagizi be aba booda mu inbox ye naye nga tafunanga budde bubamiitinga olunaku olwaleero asazeewo okubeera nga bamiitinga basiibye bonna naye ng'ayise mu mwami ayitibwa Matini era omwami oyo Matini Spice Dana gwakwataganye naye n'afuba okulaba ng'amusisinkanya bafaani be aba booda mu bitundu eby'enjawulo babadde basanyufu nnyo babadde n'akaseera akalungi babadde basanyufu nnyo okulaba omuyimbi waabwe Spice Dana ne Spice Dana abadde musanyufu nnyo okulaba bafaani be kugamba neyeyongera okukimanya nti n'abantu bangi bamwagala era bamwagalira ddala Spice Dana yebala okubeera n'omutima omulungi omutima omugabi omutima ogwagaliza na buli kirungi
Wabali kuwela ngochadu kwa lukus extra. Kwele kerezi atenzi leo mbele ngakuiza maudi da amalala. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Thank you.